Ate ye omukulu Bobby Wine yavayo n'abagamba nti mujja kiwulira era mwatukyadde kibo ab'ekibiina ekimanyiddwa nga the NRM Youth Formation. Kyaddaaki Bejjusa okuba nga bayiwawo omubiri okuwagira omukulu Geno Yoweri Tibobura Museveni. Era mu mbeera eyo okusinziira ku bano kyaddaaki bakwatibwa ate ne batwalibwa wali ate mukomera saidi za wali Entebbe. Oluvannyuma ku bigambibwa okuba nti bano omuli omukyala amanyiddwa nga Florence, omuli Mwesigwa Innocent ne Ainomugisha Manisur, nga kigambibwa okuba nti bano baali ku lunaku olwokutaano bavaayo ate mwatu ne balabikira wali mu Entebbe Grade I Magistrate ey'omukyala Stella Okwong Paculal. Era nga kigambibwa okuba nti bano baali bamaze ennaku mu custody wali ku Entebbe Police Station. Naye nga ki ekyabatwazaayo? Kigambibwa nti bano bagenda mu kifo ekimanyiddwa nga Hamziwe kumpi ne State House Entebbe ate mwatu ne bayimirira mu kkubo. Era mu kuyimirira mu kkubo olwo nga beeteeze omukulu Geno Museveni ajje bamulage obuwagizi bwonna mu mbeera eyo. Era mwatu mu kwetega omukulu Geno Museveni kigambibwa okuba nti motorcade ye ate baali bakyali awo abasajja nayo bayola bubi nnyo nga bo tebaagala mmanyo bamuwagira NRM oba biki. Olwo ne babayolayola kakana babakubye embooko bubi nnyo ate ne batwalibwa ne kuki ne ku poliisi. Bino byonna okusinziira ku bo bavudde ne bagamba nti ekituufu kiri nti twali twagala kulaga buwagizi bwaffe eri tibwabulwa era nga twakikolako ne mu mwaka oguwedde mu November era tibwabulwa twamumitinga mu ngeri bwetyo era ne twogeramuko naye n'atulaga nti ekituufu buli bwe banajjanga ajagezaako ba audience just tebalina kwongeza ku nnamba yaabwe kubanga by then bali 11. Era mu mbeera eyo ku luno bwe yajja yali tabajjukira ate ng'era tabamanyi era n'embooko ne zibalira ddala. Era nga n'essaawa zino we njogerera kkooti eganye okubata yegamba ekintu kimu mwali mwagala otuusa obulabe ku Geno Museveni. Era mu mbeera eyo bayongeddeyo omusango gwabwe paka mwezi ogwa April nga 12 bali eyo bali mu kkomera mbu baali beefuula nti bawagira omukulu Tibwabulwa. Tibwabulwa talina saidi. PROJOURN Media, likinga, commentinga era subscribing. Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7798 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugo gwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.